mwana wa tata, mwana wa daddy. Chengenda okubaga mbasigama nti chemba mukolo okukyusa obulamu bwammwe nedda, naye tukawulirize. Olunaku olwaleero mugaziyo obwongo, ngenda kuwa abantu bataano, kankuwe mukaaga, abamenyi b'amateeka abakyasinze obugagga mu nsi yonna. Wanji, ngenda kuwa abantu mukaaga abamenyi b'amateeka abakyasinze obugagga mu nsi yonna. Ngenda tandikira ku musajja Franka Costella. Ono gw'olaba yafa omwaka 1973 ng'alina emyaka 82. Ono yali wa kabinja akalasiya no crime family. Ono obugagga bwe abalirirwa okubanga yali azitowa akawumbi ka dola kalamba mu za Uganda ze trillion 3 n'obuwumbi 833 n'obukadde 496. Mu bamenyi b'amateeka abakyasinze obugagga waliwo omusajja Joaquin Guzman Loera El Chapo. Ono musajja mu Mexico akwata kyakutaano obugagga. Mwana wa tata, ku lwaliro musibe ali mu ggwanga erya America. Bagenda okumusibanga ku njaga eri mu ggwanga erya America ebitundu 25 ku buli 10 yiye n'akabinja ka Sinaloa Cartel. Azitowa akawumbi ka dola kalamba. Muza Uganda Joaquin El Chapo Guzman Loera azitowa trillion 3 n'obuwumbi 833 n'obukadde 496. Njaku akwata ekyokuna mukazi yafa 2012 ku myaka 69 Griselda Branco. Ono baali bamukazako lya Black Widow oba La Madrina, abalanga bamwitako Kane Godmother. Obulamu bwe n'ebikolwa bye yakola yaviirako abantu abali wakati w'2012 okubanga battibwa. Bamubalirira okubanga ayali azitowa obuwumbi bwa dola za America 2 mu za Uganda ze trillion 7 n'obuwumbi 666 n'obukadde 992. Mu kyokusatu mulimu Adnan Khashoggi. Ono yali biliyoniya mu ggwanga lya Saudi Arabia era yaliko omugagga asinga mu nsi yonna myaka gy'8. Yafa 2017 ng'alina emyaka 81. Yagenda okufa ng'azitowa obuwumbi bwa dola 2 mu za Uganda ze trillion 7 n'obuwumbi 666 n'obukadde 992. Mu kifo ekyokubiri mulimu Karosireda. Ono omutegeera abalirwamu obuwumbi bwa dola za America 2 n'obukadde 7 mu za Uganda ze trillion 10 n'obuwumbi 305 n'obukadde 439. Mwana wa tata, mu kifo ekisooka omumenyi w'amateeka akyasinze obugagga ye Leon Helmesley. Ono mukyala naye agenda okufa ng'abalirirwamu era kutuusa ku lwaliro mu za Uganda trillion 63 n'obuwumbi 667 n'obukadde 968. Mujja kwebuuza, Pablo Escobar nga taliimu yagenda okufa ng'azitowa obuwumbi bwa dola za America 5 kyokka ku lwaliro ebyobugagga bye byasaanawo? Y'ensonga tomuwulidde. Bano wadde ng'abamu baafa, ebyobugagga byabwe bikyaliwo. Kano Akram Bwanika Namugira ye yakansabye ng'ayagala muwe obubi bwa banka bwa 10% obukyasinze mu byafaayo by'ensi yonna. Konze ojje ku mutwe otadde ku kibegabega. Kati abadde asagasagana nkusaba kalira. Ngenda kulaga obubi bwa banka bwa 10% obukyasinze mu byafaayo. Mu kifo eky'10 mulimu obubi obwa Donba Amadi Robbery. Obubi buno bwaliwo omwaka 1997 e Los Angeles mu America. Bwakulemberwamu Kafuru Allen Pace ne bannabala 5 bwe beegatta. Babba obukadde bwa dola eza America 18 n'emitwalo 9. Mu za Uganda bano ababbi babba obuwumbi 607 n'obukadde 9. Mu kifo eky'9 tujja genda ku bubi obwa United California Bank Heist. Buno bwali California mu America omwaka 1972 bwakulemberwamu Amil Dinsio ne babba obukadde bwa dola za America 30. Mu za Uganda babba obuwumbi 16 n'obukadde 5 kyokka babakwata olw'akasente ke bawa ddereeva eyabavuga nga tipu. Bakwatibwa. Mu kifo eky'8
mulimu obubi obwa British Bank of the Middle East robbery mu 1976 wakati mu lutalo olwa Civil War olwali e Lebanon. Ababbi baalumba ekereziyemu ne bagikuba bomu neyiika. Era we bayita okwesogga British Bank eyali muliraanwa w'ekereziya eno, babba ssente enkalu ne gold ebyaliramu obukadde bwa dole za America 44 n'emitwalo 5. Mu za Uganda babba obuwumbi 157 n'obukadde 975. Tugende mu ky'omusanvu, mulimu Northern Bank robbery nga twolekera Christmas eya 2004. Waliwo ababbi be Belfast mu Northern Ireland bayambala ng'abasirikale ba polisi ne balumba amaka ga bamaneja ba banka babiri ne bawamba ab'ewaka. Kwe kulagira abakulu bano bagende ku mirimu bakolenga ennaku endala eza bulijjo nga kebageza ne beesiriwaza ewaka bagenda kusanga mirambo. Nga mission yali nti essaawa z'okunyuka bwe zituuka abantu bonna bafulume olw'okuba nti bamaneja babeera n'obuyinza obukkiriza omuntu yenna okuyingira ssaawa zonna basigalemu. Era wano bamaneja be baalagira ababbi ne bayingira. Omugatte babba obukadde bwa dole za America 41 nga tebali ku mudumo gwa mundu naye nga famire baziwambye. Mu za Uganda babba obuwumbi 145 n'obukadde 5. Tugende mu ky'omukaaga, mulimu obubbi obwa Brinks Smart Burglary. Obubbi buno yali inside job, baagiruka nga bali munda. Eyaziga yali mu bakozi era ababbi baalumba ku makya maliiri mu mwaka 1983. Omu ku bakuumi eyali akola ku warehouse ku kisaawe kya Heathrow Airport mu ggwanga erya Bungereza nga ye Anthony Black yakkiriza ababbi ne bayingira warehouse. Abakuumi bonna ne babasiba obundooya kwe kubba ssente ezaalimu enkalu kw'oteeka diamond ne zaabu. Omugatte babba obukadde bwa dole za America 45. Mu za Uganda babba obuwumbi 145 n'obukadde 5. Abasinga baakwatibwa naye gold kutuusa ku lwaleero yabula. Ogenda kakasa ne bapresidenti b'amawanga babbi. Mu kifo eky'okutaano mulimu obubbi bwa Banco Central Burglary. Buno bwaliwo omwaka 2005 ku Banco Central Bank e Fortaleza mu Brazil. Ababbi 25 baamala emyezi 3 nga basima omufuleji. Gwali gwa futi 256 nga beefudde abasima omwala. Era gwe gwabatuusa munda mu banka gye babbazi konteyina ezaalimu omugatte obukadde bwa ssente za Brazil 16. Mu za Uganda bwe buwumbi 254 n'obukadde 18. Muganda wange, mu kifo eky'okuna mulimu obubbi obwa Securitas Depot Robbery. Buno bwali bwa mwaka 2006 e Kent. Ababbi basalako amaka ga branch manager ne bawamba abafamire kwe kumukunguza ne bamutwala ku mpaka abagulirewo. Era babba obukadde bwa dola eza America 83. Mu za Uganda babba obuwumbi 294 n'obukadde 65. Wadde nga abamu baakwatibwa naye abakolera obukookolo mu babbira naye baamukwata. Mu kifo eky'okusatu mulimu obubbi obwa Knights Bridge Security Deposit Robbery. Valerio Vichei nga yali anoonyezebwa ku misango egy'obubbi bw'emmundu egisoba 50 e Italy. Obunyazi buno yabukola omwaka 1987 e London. Yawamba banka ne banne ne bagiggala emisana teke kwe kubba obukadde bwa dole za America 97. Mu za Uganda bwe buwumbi 344 n'obukadde 35 ne babulawo nabo. Era ye yaddukira mu South America kyokka olw'omulugube gw'ensimbi baamukwata. Laba bwakomawo e Bungereza okunona emmotoka y'ekika kya Ferrari eyali empya teke kwe baamukwatira. Ensimbi. Mu kifo eky'okubiri mulimu obubbi obwa Dar es Salaam Bank Heist. Buno bwaliwo omwaka 2007 ku Dar es Salaam Bank e Baghdad mu Iraq si Tanzania. Ababbi baaluka omupango n'ab'ebyokwerinda. Mu za Uganda babba trillion namba n'akawumbi kalamba n'obukadde 10. Mu kifo ekisooka obubbi bwa banka obukyasinze mu byafaayo by'ensi eno si bulala bwe bwa Central Bank of Iraq robbery. Ate pulezidenti yennyini ye yabba eggwanga lyakulembera. Ng'olutalo olw'omwaka 2003 lunatandika, pulezidenti w'eggwanga erya Iraq Saddam Hussein yasindika emmotoka 300 ku banka enkulu
nasindikira ko mutabani we kusei naka papula akalagira abakulu okupakira akaumbika dole za America kalamba nti yali azidusa balabe abanene mu banka bwe bamanya nti omukulu atumiza kaumbi ne bamanya agenda kuziba tebazipakira zonna bapakira obukadde lwenda mu abiri obukadde wa dola kinana nabo ne bazezibika muza Uganda omugate Saddam Hussein yaba trillion 3 n'obuwumbi 2 nkaga mu mukaga mwana wa tata.